It is the final channel B in the no. Olunaku olwajjo nabakoledde story y'omugole eyabuze. Mbu eyabuze ku mbaga ye. Omugole omusajja we baada amita Dr. Kabagambe. Yavuddeyo yagambye nalabye ku social media ku mitimbagano ng'emboozi etambula nti nawambiddwa nabuziddwawo n'omusango oguli ku poliisi. Njagala okutegeeza emikwano ne ba family members nti nange kennyini nabadde mu shoko okulaba message eyo. Olw'ensonga embaga nagisazaamu ku lwokuna nga 8. Jukira embaga y'omukulu ono yalina kubeerayo nga 10. Kitegeeza muba mutudde mu meeting ezimala mukoze buli kimu kiba kiweddeyo nga mulinze bulinzi nga 10. 10 zaali Sunday, zaali Saturday. 10 yali Saturday. Embaga ebeewo. Embaga ebeewo. Naye omukulu nga 8 ng'ebule naku 2 oba nga wabula olunaku lumu lwokka n'agisazaamu n'agamba sijja genda maaso na mbaga eno. Simanyi yagwakka meseji, yafuna kirowoozo kirala, yafunamu okutya oba ebintu bizibu ddala. Naye dokita ye yavuddeyo n'agamba tannawambibwako era ne yeebuuza omukulu ono oba omukyala Christabella engeri gye yagenzeemu ku poliisi n'aloopa missing person. N'agamba mbu ye tannawambibwako, tannabulako, wabula embaga yagisazaamu nga yagenze ewaabwe ne famire ye oba ne ba relatives be bawumulemu ko ku stress enene gye yabadde afunye. Stress stress kintu kibi nnyo. Stress eyinza okukozesa ebintu buli omulalowooza olina mulalu. Stress ekozesa abantu ebintu. Kale nange nina esanyo bategeeza nti nabadde nkoze story nga ngamba omusajja yabuze, tomanyi oba drone yamututte oba kiki ekyabaddewo. Agambye ensonga ezamubuzizaawo zaavudde ku stress. Omuntu yeke yali alumiddwa ku stress asobola okunnyonnyola stress kye kitegeeza. Naye nga stress ki eyinza okutuuka okusazaamu embaga ng'ebula olunaku lumu? Gwali ku final channel kye njagala ongambe. Gw'olowooza stress ki oba mbeera ki eyinza okutuusa mu kusazaamu embaga nga esigadde olunaku lumu? Ki ekiba kibaddewo? Kiba kinene. Takyogedde, agambye that is a private matter, a family matter, na yenga tajja kusobola genda maaso na mbaga. Wabula ate namwe bwe nabadde ngambye nti amulabyeko amunoonya biki, dokita avuddeyo n'agamba ali bulungi yeewumuzaamu ne bafamire members be, tajja kusobola stress, just yagenza omole mu yeerowooze maybe aliteekawo olunaku olulala olw'embaga. Naye muganda wa w'otuukira wano ng'ebula olunaku lumu n'osazaamu, ky'oba ozudde kiba kinene. Kiba kinene nnyo nga tokyasobola kudda mabega ku kyo. Kubanga ssebo w'otuukira okusalawo nti kati deeti y'embaga mugiseetinze, n'otuuka okukola meetings ez'enjawulo mu ssenyiga ono omukambwe, buli kintu oba okisasuddeko, venue oba ogisasudde, kyaki oba ogisasudde, ebyokulya byonna muba muguze, buli kimu budget eba yawedde dda. So wabula olunaku lumu omusajja n'agamba ngenze kuwummulamu just stress ensuseeko, alabika kyeyabadde ayingirira naye yakitidde. Kyeyabadde ayingirira ayinza okuba yakitidde. Wano we mbuuliza ali ku final channel, gwe ki ekiyinza okusazisaamu omukolo gwo? Gw'otegekedde ebbanga ng'ebula olunaku lumu nga ne kaadi wakubya. Kugambye wabula olunaku lumu embaga etuuke, buli kimu oba wakisasula, sawundi, mmere, decoration, ngoye, buli kimu kiba kyakolebwa nga mwakola mudda ne trials. Era yagamba yeewuunyiza nnyo okulaba nti nno waliwo abagenyi abazze, ndowooza tebaamanya ng'asazaamu embaga. Yagambye ye teyasuubirayo na mukolo gwonna kuba ye yasazaamu. Teyasuubirayo na mukolo gwonna, ndowooza n'abafumbi bajja, buli omu yajja. Omanyi waliwo bino by'osasula ku mikolo, n'otuuka n'ogusazaamu n'omuntu n'agamba owaayi akasente twakalya dda kifeka tukole, w'atajje fajja tusasula ka balansi. Naye bwe bityo ebiri bizibuzibu
na enja gado bawa maulirenti. Dokitoyo, ya vudeyo na akiri ya linga, agamba tana wambi wako, tana tuwali wa droni, tewali chizivu chonati alinata newa amba tana vula, aliwakawe, newa famile memba azive, ba umula muko stresi. It is the final channel. Billy, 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 bang, bang, bang. Ian Proud, this is for the countdowns. Zanello, wana musanga mata. Palaso, mumizi, kinja, kuwata. Lego, Lego. Gwe mulembe gwa kaka. Kuna tome zane mpaji. Natambula sere. Songa za kutakula mchivati Kana ntumeza nempadi Guna zijayo nechikaru Nzatari mugisuba na sala nembaru Butete ibu itana kunsalo Mpale ziriko bumoli mbuzi isampeo Olo chatunda na yole saa Mazeo mangoro wana bayo nsa Alina nevizigo vya koze saa Neyemi usa nefesi na chusa Sate muchino, nzemba itake chironga mwesizo muzigo Nesa palala nembangari komuzimu Kokonya na jabiza nesipu Kona Kokonya Gwe mulembe gwa kakati Kuna tomeza nempaji Natambula sere Kokonya Mpale bajire senkaru Nisonga za kutakula mchivatu Kana tomeza Zanero. So we go tell them Kokonyo, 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 kokonyo we Wanzija we bajula Mama ya kamba nalinchakula Simbi za chivubu kanalinchakula Ngate ziwera na wakazi wanziva Na malako kaigama zina ganchima Omolembe kunoza bange kudavude Polisi yango besimu narijisude Nakoma kujaribe simbi bazirinde Zirukira mbigere ngato bazidute Oronga tambula jerebu Nonya zinakula sapatu Zonga za kutakula mchibatu Azigiza kasoja Kokonya Gwe mulembe gwa kakati Kuna tomeza nempaji Natambula sere Kokonya Mpale bajire senkaru Zonga za kutakula mchibatu Kana tomeza nempaji Yoma Sexy mama, sexy chana Nina chenja gala ukusabato gana Oja kunyumiru wa sigenda kukabia Njagalo tuyano kulukuto mwala Nzemba salira wo, nzemba twala Ndi mujasi na yesi jakurwana Kiriza ntandikire ukusasanya Ndi kugoba kubu walubu kuwana Sini nimuza mbala, situ kolera Naya mumanye wali wewezi koma Juzi nalabo muwala Nasiriti yeva wano paka uziga Legingiza nyumira Nasasule satu madamu nazolea Kuno mulembe kwa nsomera Mungo yempia mwemo baby tuli Kokonyo, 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 kokonyo we Wamala magezi Kokonyo Gwe mulembe kwa kakati Kuna tomeza nempaji Natambula sere Kokonyo Mpale bajire senkaru Nisonga za kutakula mchivatu Yeah, you already know It's your boy Palaso, aka Saka Free Boss King of the East, king of this generation Ian Pro the problem Palaso, Zanello, we gon' kill them Yeah, hit after hit Team good music, yeah Banan to meza nempaji Banan vugi saruaji, yeah Ide uksasanya Ndi kugoba kogu warubu kuwana Chiri kimu zambala Situ kolera Juzi ndalabo muwala Nasiriti yeva wano paka uziga Legingiza nyumira Nasasule satu madamu nazolea Kuno mulembe kwa nsomera Mungo yempia mwemo baby tuli Kokonyo, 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 kokonyo we Wamala magezi Kokonyo Gwe mulembe kwa kakati Kuna tomeza nempaji Natambula sere Mpale bajire senkaru Nisonga za kutakula mchivatu Kana ntumeza nempaji Yeah, you already know It's your boy Palaso A.K.A. Saka Free Boss King of the East King of this generation Ian Pro the problem Palaso Zanello we gon' kill them